Ola kumera byako bebamu kubatika ketafali balimu. Uganda yafiirwa muntu kikati nabera mu entertainment. Yafiirwa general banze gwenjo ita katonda wa wendongo Uganda. Nze waikibongo. So nzendoza kye twafiirwa mu kimu na bibiri wano byenzo gavumenti byamulema ate ekintu ky'akola tekyakikola. Omuyimbi ayinza kukola ate okubanga omukulu. Tosobola kubona muzeredi oba oliva kwa muzeredi tosobola naye tosobola okubeera ow'enjawulo engeriyo kitegeera ezaako okuba nelegasi eriyo tubadde mu misa afaatha n'atugamba nti baako n'omulamwa buli kimu kikolebwa n'omulamwa so nyinza obutaba muzerediyo naye okubeera waikibende yakasinga okubaawo mpaka lwenivaawo. Dingi baba. Okubeera obuzi omulamu. Nobody should cross unless I Mama Jambo. Matukani ya horokoso. Hata kwa namuko bifana yitwala orangi. Wazee. Na mawulire bannayi. Jambo kai. Jambo.
You want me
Ayi Mukama Katonda atuyita mwana wo Yesu Kristo, tusaba abagenzi bonna naddala mumaze obalamuze basaasire obasonyiwe byabasobako obakkirize bagende gy'oli batule wamu naawe ennaku zonna. Ebyo tubisaba nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe awangala n'alamula emirembe n'emirembe. Amiina. Moze Radio, may your soul rest in peace. I just have more people.